fena munaye tuli basibe mugwanga lya fituli basibe tusobola kuita yaya sente zo musoro zibibwa batu nyigiriza na chi tuchali basibe songa wetulwanyisa obusibe wachitalia wachigo obwawa tuino kulwanyisa obusibe buli munaye Uganda bwali muna atali mukomera so ekyo kyo tuchakiremede ko paka sipo wanga ko atera sipo wanga ko zebintu geninga benasubwe bweru nasubwa nyo kulonda ku munange kibanga litwatambula mukalulu ne nenso nga kitwali twesonga nesubire twaina nti yagwawo olusi nga tukwatiddwa kuffe naye ate bweru fene twasigala tuli bagumu nga tumanyira munnaffe asobola okimakinga yadde tetuliiwo kuba bannayuganda bangi bonna baali bafuuse nga ffe bonna nga balinga bafuuse nga Kyagulanyi nze kyasinga okunnuma ebweru butalonda ku Bobi Wine obutalonda obutakuuma kalulu kyannuma nnyo naye ate era nekiteeka ebbali nti bo kyebaali baagala era nali nkisuubira nti basobola okinkola bayinza okukuggyako munno nti oluusi newe nandibaddewo osanga ate era sandironze so kati okubeera kwange eri kusooka nze ndi mukkiriza nakkiriza ne mmanya nti Mukama Katonda osanga alina kyaleese osanga okubeera kwange waneeno si by mistake neŋŋuma then n'oyongera okiguza banno nokibateekamu abaana bange baggwamu nnyo amaanyi bwe bandaba ba breaking down ne bakaaba kubanga bakimanyi ewaffe mu nnyumba yange buli kintu ekikwatagana ne yero mama meha yesimbawo enakawa kati nangamba Nubian omanyi nkutaddeko nga campaigning agent wange kati nga tuli awo ne campaigning team ye nga tulinga abasaaga ne ngamba mama meha ontaddeko nga campaigning agent okakasa n'abaawo koola olunaku nga ndabanga ayinza okubanga yakubeera mida nga tulinga abasaaga kumbe Katonda bwatyo bwe yali ageze era olunaku lwo olw'okulonda saaliwo nali mida tugenda e Kalangala tuweta bwetu titwambuke tuva ku lw'e Masaka tutambuke aboda ne batuyimiriza bangi nnyo batugamba Bobi temwandigenze eyo abamagye bayitirivu bagenze bangi nnyo nga nezimu emmotoka zijja zitugoberereza zatugobereranga ku tweryo ezaba poliisi kati nga tosolera kigamba Mukamaawo nga te n'abaasuzeeyo batugambye waliyo ennyonyolo edda eriyo yapaakize ku kisaawe ky'essomero eyinza okukola ki omukomyawo oba okitegeera naye ffe twali tetubitya kuba twajjanga batukanga kanga yonna yonna gye twayitanga buli we twatuukanga ng'oluusi bagumbye edda bwebi nga tulowooza bibya bulijjo tulinnya ekidyeri nga nabo baabo ku kidyeri era twagenda n'emmotoka z'amagye n'eza poliisi empitirivu ku kidyeri naye nga tosobola obbireka tosobola bireka kyogamba buli wanaabeeranga amagye bagambe waliwo abapoliisi waliwo abamagye nga togendayo nedda so kati ebyo ne tusooka tubiteeka ebbali ne tugamba katugende ne tutuuka e Kalangala bwe tutuuka e Kalangala ffe twalina ate akazinga akalala ke twali tugendako ng'ekidyeri tekigendayo nga tufunye obwato buno bu speed boats nga bulimu abantu nga 20 bali bubiri 10 nga lwa naffe tubalese eno ekidyeri we kiggukira tuba tunatera otuuka ku kazinga kali akalala gye tugenda okuba campaigns na bano ba MPs abaali beesimbyewo side eyo ne batukubira essimu nti abaana boolese eno bonna babataddeko busiiru si mpingo wabula zisiiru bonna bonna balinnyala babakutte pulezidenti n'agamba w'eryato wetatuddeyo ne tukomawo bwe tukomawo ne tulinnya emmotoka ne tugenda webatugambye we bali tuba tutuuka ng'ekiroole tukirengera waliwo ebinazi bwe twatuuka wali n'emmotoka zaffe zaali tugoberera ne bazingako emabega bonna emmotoka ez'amagye ebiroole byonna ne bizingako ekkubo nti tokyasobola kudda mabega ne maaso togenda ne batuzingiza mu makkati ne batukwata nze era omutima ogwankuba kuba nalaba buli omu nga bamutadde wansi ne bannamawulire baali bangi abasirikale nga balinga 10 nga bafubutuka eyo mu gundi mu binazi abayitirivu poliisi amagye bano basimanya counterterrorism ababambali bya bulaaka nga bangi nnyo ne poliisi eya bulijjo mu mutima nze gwankuba first of all kamera zaaliwo ffe twalina ekyokulwanyisa kyaffe ekya kamera nemanya tebasobola kututta naye ne mbuuza ki ekiddako bwe nalaba batutwala nze bantwala ne Bobi Wine mu kannalufeenya ne ndaba eyo helicopter gye baayogerako
era ne ngamba kibanda nti lero nangenda funa kufuta lero kopita badde sibanyi kole kopita bulijjo sigiri nyangako kumbeze tebatwala batwala buye zili bavuga ne bantwala kalangala munda mukadukulu nze mirundi egisinga mbadde nsoma bitabo time yange ekomera njikozeseza kusoma bitabo ti buli kimu kyenfuna mbadde nsoma yes nkimanyi ya emirundi egisinga natumyanga ebitabo ne fe okubera nti tuli banuko baba people power ebintu byaffe biyita mitendera abalala bayisawo obutabo bwabwe ne babusoma naye nga nze wentumye ebitabo bagamba tulina kusooka kusensalinga bitabo bino osiyalabe oba bikkirizibwa oba biri ku mulamwa kati n'omubuuza ddala ddala ekitabo ekiri katale ka Uganda kiri katale ka Uganda okigaana otya ne mbasoomooza lumo ne mbagamba kale muganye ebitabo byange ebirala okujja kuba ne Kyagulanyi yaleeta ebitabo President Kyagulanyi Robert weyajo tukyalira agaanubya nti baleetedde ebitabo tetwabifuna we nabuuza Deputy OC n'agamba aa twakubidde headquarters ne bagamba ezo topic ze baleese temwetaaga zisoma kati nensalawo mbasoomooze ne mbagamba kale mbadde njagala bandeetere mustard seed kyewuunyisa nti ne mustard seed nayo baagituma so ebitabo ebibadde ebyetubadde tusoma nga biyitawo mu magezi ti mu buli system mubaamu ebituli osobola okukozesa ebituli ebyo okufuna kyoyagala era mbadde nsobola okufuna ebitabo byenjagala njize nti omuntu basobola okusiba naye basiba guno omubiri wokkiriza embeera y'obusiba ekuluma gwe okunnumya nange muli mbeera nzikiriza onnumya naye wensalawo obutakikkiriza toyinza kunnumya gwe okutwala ekitiibwa kyange kyeneewa nze abeera asazeewo nkikuwe okitwale okitoyo okyonoonye naye wensalawo nenga nti tosobola kunzijjako self respect tosobola n'owonkola ebikolobero n'oga nti no weyambule jjamu engoye katukube ebifaananyi ng'oli bukunya tosobola kunzijjako ekyo kitiibwa okujjako nga nsazeewo nkikuwe sirinyangako emabega wa poliisi emabega wa kawunta sisuulangako mukomera guno gwe gwali omulundi gwange ogusoose ate ekyewuunyisa era omulundi gwange ogusoose amakomera nagakuba agasukka omunaana munaku mwenda batusibira ekalangala ne batujjayo ne batutwala Masaka ku CPS wamala ne batwawula ne batwala Kasejjagirwa olwamala ne batujja Kasejjagirwa ne batwala ku Saza batujja kusaze ne batwala Makindye bwe batujja Makindye ne batwala Kitalya ti munaku mwenda ze batukwatiramu ezo ze batulugunya nayita makomera gona gona ag'enjawulo naye nga ne bannayuganda bakimanyi nze nkulidde mu industry era bamanyi ndi kika ky'omuntu kikaaki siyomba n'abantu sivuma n'abantu siri mubbi oba nti nina ebintu byenkola naye nga bansibira kubeera nga mpagira omuntu omulala oba nga mpagira mukwano gwange oba nga sikkiriziganya na sisitemu eriwo ate amanya nsonga gye twaliko oyo yabinga ayinza okugamba nti yamenyeka okumenyeka ki okumenyeka kubinga okugamba nti wakkiriza ate senga wakkiriza dda wandibadde wasibwa dda bantuleetera abasibe nga bazze bapolota okkirize gwe bakujja oyo mumute yakkiriza naye ngaani gwe oyinza okukkirizisa ayinza edi yinza ogambe ki omuyinje tubadde Kitalya tubadde tebatuwa mawulire tetukkirizibwa kulaba TV waliyo TV egi TV ewe bagiteekako bateekako Katonda naye kubanga abasibe obusibe bubaluma bambi obasanga nga balaba Katonda nga baseka nga kye kitwaliriza obudde waabwe tebakukkiriza kulaba mawulire ekintu kyokka kyokka kye baabakkiriza okulaba kwali kulayira kwa Museveni ekitegeera naye kati mwe mu ngeri emu oba endala nga we nagambye nti nno system ne weebeera mbi nnyo tebulamu ate abantu abalungi mwabangamu abo abasirikale ajja n'akugamba okimanyi mukyalawo yayiseemu okimanyi nti mukyalawo yakubye tatuuyo nti mukyalawo yalayidde so amawulire gabadde gatutuukako mu ngeri emu oba endala era njagala okutuusa okwebaza kwange eri bonnabonna abantu abatubeereddewo sookera ddala ku famire yange omukyala okoze omulimu gw'amaanyi okujjanga okunambula ne bannange abadde atulambulira ddala ne bannaffe ab'oku secretariat njagala okwebaza pulezidenti waffe
Honorable Chagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine atubeereddewo nnyo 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 nti buli kaseera babadde batulowoozaako era nga ffe gwe okulya emmere ekomera just nga ndowooza oyagadde naye nga mu ngeri emu oba endala nga tubeerawo nga at least tusobole okufuna ebyokulya ebirala so njagala kwebaza President wa NUP Honorable Chagulanyi Sentamu njagala kwebaza Secretary General waffe Assistant Secretary General oyo omwami Louis Rubongoya David Louis akoze omulimu gwa nsuso nnyo okucoordinating ne family team yonna ne ku Secretariat ba Shifra ba Lady Sarah bonna bonna abaana then ne bakinnoomu abantu abalumirira eggwanga munaye kino ekintu ky'okulumirira eggwanga tekijja n'ebisima tukoze mikwano gye twali tutasuubira abantu bangi abatuwagira yes tebasobola kuvaayo ne balaga obuwagizi bwabwe naye era ajja mu kimpowooze n'agamba muganda wange ndi nammwe naye sobola kuvaayo bembeera eriwo so bannayuganda bonna bonna abayimiridde naffe njagala okubeebaza mwebale tubeereramu era eddoboozi lyammwe likoze ky'amaanyi litaddewo enjawulo okulaba nga bayimbula bannaffe era naffe era mbasaba temukomya temuzikiza kubanga abaana bangi kino nkibakakasa amakomera gajjudde amakomera gajjudde abavubuka ba Uganda nze mbakabira nako kubanga kyemanyi nti buli muvubuka waabanga Museveni akyafuga eggwanga lino buli muvubuka agenda kunoza kukomera waabanga ayimirira ku mazima so amakomera gajjudde tusigale nga tusaba abantu baffe babaleete mu kkooti kino njagala bawanga example ekitalya waliyo abasibe abasalire lukaaga mu nkaaga n'ekkomera lirimu abasibe abasukka 14 bano abasigadde bali ku remand waliwo ba petty remand ne wabaawo ba capital remand naye lwaki bangi nnyo bwe batyo mu nnamba kubanga kkooti tezikola kule batugamba okwatibwa n'amasasi twali mu mikono gyabwe twali basibe be batulina mu zibbalakis e Masaka simanyi ddi lwe twabavaamu ffenna abantu 50 ate tugende Makerere tusitule amasasi 4 mutubalinde bajje batukwate bwate batukwate ate batuzze Masaka n'omwana omutoto tosobola bimugamba ebyo twali mu mikono gyabwe be batulina nga ennaku z'omwezi 3 ze batugamba okuba n'amasasi oba okitegeera ffe twava ddi e Masaka mu bo ate tujje Makerere tusitule amasasi abantu 50 ate tuddeyo Masaka mu buduukulu tuyingire kitunuliremu naawe okirabe kozesaamu obwongo ffe kye twamanya bano tebayagala tube na munnaffe nga bayinza okuteekako ekisango kyonna twakutte oyina helikopita wabye tanka za gundi tanka zaffe nga bayinza okuteekako ekisango osobole okyewozaako okiveemu oba bakusobole okkuta nga balaba tewali bujulizi naye nga ebbanga lyebabadde baagala okkusiba liyiseewo e Uganda bano basana basajja baba kwagala tebasobola kuteeka mu kkooti bo zino za bulijjo tosobola beera mu kkooti za bulijjo bakwasa kkooti maasho kkooti maasho eyo teyita bantu tebayitwangako mu kkooti neefe okugenda kwaffe ekitalya ate kyabawanye essuubi era olina agamba olaba babayise mu kkooti muli bamaanyi eyo kkooti teyita kkooti teyita nti eyo kkooti baba balina kye baagala okuyisaawo basobola okukukwata ne bakuteresa kkooti maasho obeera ku bail ennaku ezisukka by constitution bapeti obeera ku bail constitution egamba emyezi 2 ennaku 12 akoze omusango gwe capital zibeera ennaku 18 gy'emyezi 6 naye osangayo omuntu nga bamusibye emyaka egi ng'akyali ku remand n'osangayo omulala ali ku myaka 4 akyali ku remand alindirira lunaku lw'anaabeera mu kkooti so bannayuganda mbasaba twebereremu tulabenga abantu baffe babajja mu makomera nebaza bannayuganda bonna kusooka nze nja kwebaza katonda atukumye nga tuli balamu endwadde ziri mu kkomera teriina malagala bannayuganda abasobodde okutubeererawo nenebaza bannanga abasobola okuguma bannayuganda abasobola okuguma ne mugenda mu maaso ne struggle ya doctrisibwa tisibwa kwaliwo yadde ffe baatukwata mmwe mutye nene mutatya ne mugenda mu maaso ne struggle bannayuganda abali ebunaayira musobodde bulungi nnyo okutubeererawo mwebale nnyo mwebalire ddala feri n'ekibadde kikunyiga emmeeme nze nkugambye nga oluusi ogenda owulira bannayuganda bakimaliriza
Aho no gumira dala ne ngamba banange mugume bana Uganda batulimu. Bana Uganda batulimu. Tugume tetulina musango. Bana Uganda mwebale nnyo. Bana fa bali ebunayira tubebaliza dala mwebale nnyo mwebalira dala. Temutulekeredde era temutulumiza busibe. Era kyovola tukomyewo mbuuza nti kyali gabwiddali bwedi. Era naffe bannakibiina ky'NUP nyongera okubagamba nti tetunnakowa. Ekyatulwanya kikyaliwo. Kikivangawo. Obwannakyemalira bukyaliwo. Era tugendagenda maaso ne situa. Kiri bubeezi mu mateeka abantu bonna abavunaanibwa emisango gibe nga naddala gino egyekuusa ku byobufuzi n'oyiwa mulala gwonna. Okuba nti banguyirwa banguyizibwanga okuweebwa bailo oba okweyimirirwa nti kkooti erina olukusa ng'abantu ng'omuwawaabirwa aleesa abamweyimirira oba kkooti n'esalawo kakalu kaayo oba tukiyite kkooti bond neeta omuntu yenna olw'okweyagalira mu ddembe lye ery'okuwoza ng'ava wabweru kubanga amateeka gaffe gagamba omuntu yenna avunaanibwa taba na musango paka kkooti ng'emaze mmusalira ne kibwa nga kimuwa omuwaatwa okufuna abamweyimirira. Kyannaku nti nga ku kkooti ey'amagye bangi bwe baba baleetebwa tebaweebwa mukisa kkubira abantu baabwe bajje babeeyimirire ate n'abo abafunye omukisa abantu baabwe bagaanibwa okuyingira ekyo kiba kibammanna omukisa gw'okusaba okweyimirirwa oba oluusi okufuna omukisa okutegeeza abandi baddewo okubeeyimirira singa kkooti eba eyagalayo ababeeyimirira naye nga bano bafulumye kirungi wadde nakyo tukivumirira nti baluddeyo nnyo ssemateeka waffe n'amateeka agaffe gagamba bandi badde beeyimirirwa dda okubaye bawawaabirwa naye ate baluddeyo nnyo na bonna abakyali mu makomera abakonkomalidde kuba twabaddeyo ennaku ezo olaba nga drone zisomba ab'enjawulo ekisooka gye basooka okukuumibwa wali wabweru w'amateeka bava mu bifo ebitali gazetted kukuumibwamu basibe oluusi erowoozebwa okuba nti gye batulugunyiza kati bagenda obatwalibwa otwalibwa mu kkooti ndowooza oluusi lukwesikwesi kwakubalwisaayo ebiwundu bimala okuwona balyoke balowooze okubata byonna ebiba wabweru w'amateeka so twagala kkooti naddala kkooti y'amagye ne kkooti endala zonna mu Uganda tezikemebwa okukozesebwa wabweru w'amateeka zitambule ku nkola emanyikiddwa mu mateeka eri wansi wa presumption of innocence nti teri muntu aba na musango ng'asimbiddwa mu kkooti eyo paka kkooti ng'emaze onoonyereza ne gugisinga era okugaba bailo si favor wabula right oba ddembe liri mu ssemateeka erina okuweebwa buli awawaabirwa alowooza nti alina obuyinza obw'eggwanga eggwanga obuyinza bwalyo bukozesebwa ku lwa bannayuganda y'ensonga lwaki woowaaba omusango ogamba Uganda versus gundi Uganda versus x oba y si ani versus ani wabula Uganda versus ani gy'emisango egiri criminal kati omuntu alina teekamu feeling sijja kubata osijja kubata wabula olina kugoberera amateeka amalambike kkooti y'amagye ne kkooti endala zonna ne gavumenti eno kigikakatako nga bano webatadde na bonna abasigaddeyo ku misango gy'ebyobufuzi n'emisango emirala gyonna bakkirizibwe okweyimirirwa kubanga ddembe lyabwe ategeye mateeka gaffe abantu bano weewaawo tuli basanyufu okuddamu okubalabako naye tetugenda kuddaawo ng'abamu bwebagamba nti twebaza obakkooti oba twebaza abamu baagala na kwebaza mwa M7 olw'okubata abantu bano okusookera ddala infact balina gavumenti erina kubayiriira kubanga baabakwata nga tebalina musango gwe baziza baabakwata akuwagira kyagulanyi ogutali musango Museveni alina okimanya nti bw'otegeka akalulu buli muntu alina eddembe okuwagira gw'ayagala okuwagira so kakati oli bwasalawo nti awagire kyagulanyi ate gwe n'ogamba nti temujja muwagira bamuwagira katubasibe beera nga Idi Amin Dada ogambe nti gw'oli life president lino kulonda okujjewo tuyiye ebirala naye bakomyewo abamu of course embeera si nnungi bulungi kubanga mu komera gye babadde nga munaye obulwadde bungi nga balwala ebinjawulo nekibabapakirapakira ng'emigugu so abamu ku bo tebeewulira bulungi era nga tugenda batwala mu ddwaliro beekebeza obulungi then basobole okufuna treatment baddemu bulungi naye nga mu buli ngeri yonna wetuli naye okusingira ddala tulina bannaffe abalala bangi abakyali mu makomera abamu akakyali babalese ekitali abalala bokyala bali kigo n'abalala bali mu makomera ag'enjawulo nga babasibira ki wakuwagira NUP ogutali musango so tetugenda kussa mukono tetugenda kupowa tugenda kulemerako paka abantu bano bonna balina okuteebwa kubanga tebalina musango gwonna gwe basi.